Mariam Assumpta. How are you doing? So, Kafero Abdallah. Aggie at Aggie. How are you? Right? Please accept and take it together. So Sapule mulizungu. Because no limit omuntu basaze gotto kule. Nakole yinza okukola engulu oba olutolo nandiki olunyolo. So tumaliza Sapule netusoma N'Ekisinde ky'ekawungezi. But in Uganda. Don't go away. Okay. Olwaleero olunaku lubadde lwakubiri lwetunatera okukomekereza. Jesse, how are you?
Lynn. Tali mukulu, tali nyarari tiwo waka wumuche. Etum tali nyarari tudamema. Atem tali nyarari tudamema. Mary's girl, how are you? Josephine, happy to see you today. How are you doing? India, living our father. Good evening, Josephine. Remember, Amin, and brother man, at this juncture, let's start. Hey, Josephine, Hello. Mpulira ssebo. complete. Okay. Mpulika bulungi. Okay, nange nkuwulira. Kale ekyo kirungi. Okay, let's start. Assalamualaikum Nakato, Marian, thank you for joining, and others. Thank you for being online. If you don't mind, you might need to come and help out some. But tutandike permit mimire party n'eby'omwana n'ebyo nziza tusondeka kimira buli kantu naye Yesu Kristo omwana we ali omu yekka eyali mu lubuto lwa Mwoyo Mutuukirivu n'azaalibwa Bikira Mariya n'abonaabona ku mirembe gya Ponsiyo Piraato n'akomererwa ku musaalaba n'aziikibwa n'akemagombe ku lunaku olwokusatu n'azuukira mu bafu n'alinnya mu ggulu atudde ku ddyo wa Katonda Paatri omuyinza wa buli kantu alidde okulamula abantu abalamu n'abafu. Nzikiriza Mwoyo Mutuukirivu n'Eklezia Katolika Omutukuvu n'okusekimu okw'abatuukirivu n'ekisonyiwo eky'ebibi n'okuzuukira okw'emibiri n'obulamu obutaggwaawo. Amiina. Kitaffe ali buggulu erinnya lye likiibwe Obwakabaka obuggye era ebikolebwe mu nsi nga ebikolebwa mu ggulu. Otuwa emmere yaffe ya buli nnaku otusonyiwa ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa batukola obubi totutwala mu ktemebwa naye tulokole mu bubi. Amiina. Weebwa omukisa mu bakazi bonna n'eyeeza omwana w'endaaya naye wa mukisa. Mariya omutuukirivu nnyina wa Katonda otusabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria wajjudde neema Omukama ali naawe weebwa omukisa mu bakazi bonna n'eyeeza omwana w'endaaya naye wa mukisa. Mariya omutuukirivu nnyina wa Katonda otusabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria wajjudde neema Omukama ali naawe weebwa omukisa mu bakazi bonna n'eyeeza omwana w'endaaya naye wa mukisa. Mariya omutuukirivu nnyina wa Katonda otusabire ffe aboonoonyi
kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe amiina. Ekitiibwa ky'okya Patron eky'amaanyi n'eky'amwoyo omutuukirivu Nga bwe kyali olubereberye na kaakano na bulijjo emirembe n'emirembe amiina. Ayi ebiwa Otusonyiwa ebibi byaffe otuwonya omuliro obutazikira abantu bonna obatwale mu ggulu naddala abasinga okwetaaga obusaasizi bwo. Yezu Maria ne Yosefu. Mbaagala era mbasaba mulokole emyoyo. Yezu Maria ne Yosefu. Mbaagala era mbasaba mulokole emyoyo. Yezu Maria ne Yosefu. Mbaagala era mbasaba mulokole emyoyo. Ayi Mukama bawe ekitiibwa ekitaggwaawo. N'ekitangaala eky'olubeerera kibaakire batebenkere emirembe amiina. Ayi Mukama bawe ekitiibwa ekitaggwaawo. N'ekitangaala eky'olubeerera kibaakire batebenkere emirembe amiina. Ayi Mukama bawe ekitiibwa ekitaggwaawo. N'ekitangaala eky'olubeerera kibaakire batebenkere emirembe amiina. Taata omulungi tukwebaza olw'okuba tuwadde obulamu olunaku lwaleero olwokubiri mu wiiki eno okubanga tusobodde okujja twogereko eri naawe tunyumyeko naawe obudakika buno okusa tulire tusaba tulowooza ekisa olezi tusaba olw'okuba nti tubyagala tukwasa bannaffe abali ku mikutu ssaawa zino naawe bonna abanaasobola okutweyunako n'abatasobola tulabire mutuuba lyerimu otuwe ekisa kyo tusobole okwasaganya embeera ey'obulamu obw'okunsi kuno nga tuli naawe emirembe n'emirembe gyonna ebyetaago byaffe bingi ebisinga obimanyi londo bamu ebyo bisinga obwetaavu Mukama tusobole okuyitawo mu mbeera yonna tunooleze ekisa ku mirimu gye tukola abali ku mirimu egy'enjawulo bawe obukuumi naddala abo abakolera mu mbeera eyo tiisibatiisibwa taata obulungi abo bonna abatali seefu ku mirimu gyabwe obudde bwonna embeera yonna esobola obbatukako bennannyini byonna bawe ekisa bakuume basobole okuweereza abantu be baweereza n'omutima omukaka baleme kukolera mu mbeera ya kutiisibatiisibwa bonna abaafuluma ensi eno ne bagenda okubaako kye bakola bawe obukuumi basobole okudda abayimba ekitiibwa n'erinnya lyo abatalina mirimu eyo wabweru gye bali nabo banoonyeze ekyokukola basobole okukola ekyabatwala ffenna abali ku nsi kuno Uganda tugabirire tusobole okubeereza ensi eno mwe tuli n'omutima gumu abo bonna abatusomooza ebibi byonna ebitusoomooza Mukama bitubeereze ekyokuyiga tusobole okuyitawo mu mbeera eneddako tuleke kusinziira ku bitusoomooza tutye okuweereza nedda wabula tutemere ekkubo tusobole okuyimbanga erinnya n'ekitiibwa ebikolwa ebitaano ebyokunywa ekiso the agony in the garden Yesu Kristo yeegalira mu nnimiro n'egatesima Kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litiibwa obwakabaka bwo bujje by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Watuwa emmere yaffe eya buli lunaku otusonyiwa ebibi byaffe amatu otusonyiwa abatukola bubi tetwala mu kukemewa ne twokole mu bubi amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema Omukama ali naawe waweebwa omukisa mu bakazi bonna ne Yesu omwana ow'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina wa Katonda tusaabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema Omukama ali naawe waweebwa omukisa mu bakazi bonna ne Yesu omwana ow'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina wa Katonda tusaabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema Omukama ali naawe waweebwa omukisa mu bakazi bonna ne Yesu omwana ow'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina wa Katonda tusaabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema Omukama ali naawe waweebwa omukisa mu bakazi bonna ne Yesu omwana ow'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina wa Katonda tusaabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema Omukama ali naawe waweebwa omukisa mu bakazi bonna ne Yesu omwana ow'endayo naye wa mukisa.
Maria mutuukirivu nnyina wa Katonda tusabirifu aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema Omukama ali naawe weewa omukisa mu bakazi bonna ne Yesu omwana ow'endayo naye wa mukisa. Maria mutuukirivu nnyina wa Katonda tusabirifu aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema Omukama ali naawe weewa omukisa mu bakazi bonna ne Yesu omwana ow'endayo naye wa mukisa. Maria mutuukirivu nnyina wa Katonda tusabirifu aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema Omukama ali naawe weewa omukisa mu bakazi bonna ne Yesu omwana ow'endayo naye wa mukisa. Maria mutuukirivu nnyina wa Katonda tusabirifu aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema Omukama ali naawe weewa omukisa mu bakazi bonna ne Yesu omwana ow'endayo naye wa mukisa. Maria mutuukirivu nnyina wa Katonda tusabirifu aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema Omukama ali naawe weewa omukisa mu bakazi bonna ne Yesu omwana ow'endayo naye wa mukisa. Maria mutuukirivu nnyina wa Katonda tusabirifu aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe amiina. Ekitiibwa kibe kya Patri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Omutuukirivu. Nga bwe kyali olubereberye na kaakano na bulijjo emirembe n'emirembe amiina. Ayi Yezu waffe, Otusonyiwe ebibi byaffe tuwonye omuliro ogutazikira abantu bonna batwale mu ggulu naddala abasinga okwetaaga obusaasizi bwo obasaasire. Yezu, Maria ne Yozefu. Mbaagala era mbasaba mulokole emyoyo. Yezu, Maria ne Yozefu. Mbaagala era mbasaba mulokole emyoyo. Yezu, Maria ne Yozefu. Mbaagala era mbasaba mulokole emyoyo. Ayi Mukama bawe ekiwummulo ekitaggwaawo. N'ekitangaala eky'olubeerera kibaakire batebenkere mirembe amiina. Ayi Mukama bawe ekiwummulo ekitaggwaawo. N'ekitangaala eky'olubeerera kibaakire batebenkere mirembe amiina. Ayi Mukama bawe ekiwummulo ekitaggwaawo. N'ekitangaala eky'olubeerera kibaakire batebenkere emirembe amiina. The second mystery, ekikolwa ekyokubiri. The scourging at the pillar. Dorothy, please read us in English variant if possible. Dorothy, I can see you on. Please unmute and read us in English variant. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptations, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Blessed are you among women, blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, Forgive us our sins, save us from the fires of hell. Lead our souls in heaven, especially those who are most in need of thy mercy. Jesus, Mary, and Joseph, I love you, save souls, turn reverent unto them, O Lord. and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. The third mystery, the mystery. Will you help us to lead us in the next step? The mystery. Jesus is from the returns. Yes, Kristo atikkibwa omugge gw'amaggwa. Kirabo, please lead us. Kitaffe mu ggulu erinnya lyo littiibwe, obwakabaka bwo bujje, byagala bikolere mu nsi nga bikolebwa eyo mu ggulu. Ate emmere yaffe ya buli lunaku otusonyiwe ebibi byaffe, era ffe tutennya abatukola obubi, totwala mu kukemebwa ne tulokolere mu bibi. Amiina. Mirembe Maaliya, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, wayibwa omukisa mu bakazi bonna, naye ezo omwana w'omunda we naye wa mukisa. Mariya omutuukirivu nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, wayibwa omukisa mu bakazi bonna, naye ezo omwana w'omunda we naye wa mukisa. Mariya omutuukirivu nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, wayibwa omukisa mu bakazi bonna, naye ezo omwana w'omunda we naye wa mukisa. Mariya omutuukirivu nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, wayibwa omukisa mu bakazi bonna, naye ezo omwana w'omunda we naye wa mukisa. Mariya omutuukirivu nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, wayibwa omukisa mu bakazi bonna, naye ezo omwana w'omunda we naye wa mukisa. Mariya omutuukirivu nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, wayibwa omukisa mu bakazi bonna, naye ezo omwana w'omunda we naye wa mukisa. Mariya omutuukirivu nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, wayibwa omukisa mu bakazi bonna, naye ezo omwana w'omunda we naye wa mukisa. Mariya omutuukirivu nnyina wa Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya, ojjudde enneema, Omukama ali naawe,
Wayiwa omukisa mu bakazi bonna naye omwana w'omunda yo naye wa mukisa. Maria Mtukufu nyina wa Katonda saabirifaako nno kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya ojjudde enneema Omukama ali naawe. Wayiwa omukisa mu bakazi bonna naye omwana w'omunda yo naye wa mukisa. Maria Mtukufu nyina wa Katonda saabirifaako nno kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya ojjudde enneema Omukama ali naawe. Wayiwa omukisa mu bakazi bonna naye omwana w'omunda yo naye wa mukisa. Maria Mtukufu nyina wa Katonda saabirifaako nno kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe ekya Paatri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Omutuukirivu. Daktari olubeerera na Alfa na bulijjo emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Yezu waffe. Otusonyiwe ebibi byaffe tuyinza okubazza abantu bonna batwale mu ggulu naddala abasinga okwetaaga obusaasizi. Yezu Maliya Baagala era mbusa mukole ennyo. Yezu Maliya n'enjuki. The fourth mystery, ekikola ekyokuna. The fourth mystery, ekikola ekyokuna. Jesus carries cross. Yesu Kristo yetikkosa the leaders name. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, and we forgive all trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of Holy Mary, God, Mother of God, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Blessed among women, and bless you the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, therefore, pray for us sinners, on the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, it's now and ever shall be, world without end. O my Jesus, Forgive us our sins, save us from the fire, and lead us souls to heaven, especially those who are most in need of your mercy. Jesus, Mary, and Joseph. Allah, you says us. Jesus, Mary, and Joseph. Allah, you says us. Jesus, Mary, and Joseph. Allah, you says us. Eternal rest grant unto them, O Lord. And let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Eternal rest grant unto them, O Lord. And let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Eternal rest grant unto them, O Lord. And let your perpetual light shine upon them. May they May they rest in rest peace. in Amen. peace. The fifth and the last sorrowful mystery. Ekyokutaano ekyokunyolwa. Yesu Kristo afiira ku musaalaba. Jesus died on the cross. Josephine, you're going to lead us in Uganda. The next version. Thank you. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwa, obwakabaka bwo bujje, ebyoyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Watuumire Atuumire yaffe yaffe ya buli lunaku byaffe nga naffe busonyiwa otunuuliriza tukolebwe. Totwala mu kulemebwa naye twokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria ojjudde ennembe, Omukama ali naawe, wabula omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana ow'endaayo naye wa mukisa. Mariya omutuukirivu nnyina wa Maria Katonda, mutuukirivu tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu saabye kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde ennembe, Omukama ali naawe, wabula omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana ow'endaayo naye wa mukisa. Mariya omutuukirivu nnyina wa Maria Katonda, tusabire mutuukirivu ffe aboonoonyi, kaakano saabye ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde ennembe, Omukama ali naawe, wabula omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana ow'endaayo naye wa mukisa. Mariya omutuukirivu nnyina wa Maria Katonda, mutuukirivu tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde ennembe, Omukama ali naawe, wabula omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana ow'endaayo naye wa mukisa. Mariya omutuukirivu nnyina wa Maria Katonda, mutuukirivu tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde ennembe, Omukama ali naawe, wabula omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana ow'endaayo naye wa mukisa. Mariya Maria omutuukirivu nnyina wa mutuukirivu Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde ennembe, Omukama ali naawe, wabula omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana ow'endaayo naye wa mukisa. Mariya omutuukirivu nnyina wa Maria Katonda, mutuukirivu tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde ennembe, Omukama ali naawe, wabula omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana ow'endaayo naye wa mukisa. Mariya omutuukirivu nnyina wa Maria Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde ennembe, Omukama ali naawe, wabula omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana ow'endaayo naye wa mukisa. Mariya omutuukirivu nnyina Maria wa mutuukirivu Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde ennembe, Omukama ali naawe, wabula omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana ow'endaayo naye wa mukisa.
Mariya mutuukirivu nyina wa Maria Katonda, Mtakatifu, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema Omukama ali naawe. Weewa omukisa mu bakazi bonna ne Yesu omwana ow'endaayo naye wa mukisa. Mariya omutuukirivu nyina wa Katonda, otusabire Maria ffe Mtakatifu, aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe kya Patri n'ekya Mwoyo Abakyaliwo Abakyaliweerera kaakano ne bulijjo Amiina. Ayi Yesu waffe, otusonyiwe ebibi byaffe otuwonya muliro Seigneur, ogutazikira n'otuwatwale mu ggulu naddala abasinga okwetaaga obusaasiro. Yezu, Maria ne Yosefu, Mbaagalira mbasaba mulokole Magala, Mtakatifu, Yezu, Maria ne Yosefu, mbaagala era mbasaba Magala, mulokole ennyo. Yezu, Maria ne Yosefu, Mbaagala era mbasaba mulokole Magala, ennyo. Mtakatifu, Ayi Mukama Hey, Holy w'ekyuma Spirit, Mother Lord, ekitaggwaawo. Sorry. kubeerera bakyotebenkerembe amin. Ayi Mukama w'ekyuma ekitaggwaawo. n'ekitangaala eky'olubeerera kibaakire batebenkere mirembe. Amiina. Ayi Mukama w'ekyuma ekitaggwaawo. N'ekitangaala eky'olubeerera kibaakire batebenkere mirembe. Amiina. Bikira Maria ow'ekisa, Ojjukiranga obwedda n'obwedda sibaawuliranga nti wala oyabulidde omuntu addukira gy'oli okumukuuma, ng'akwanjagira okumuyamba era ng'akusaba okumuwolereza. Nange nno, Ayi Biikira mugole w'ababiikira, ngabo zirukidde gy'oli nga nkwesiga bwe ntyo nzize gy'oli, neebunyisa ebigere ebyo, nga nkaaba olw'ebyonoono byange, Ayi nnyina wa kigambo, wulira okwegayirira kwange. Olw'ekisa kyo tuwe bye tukusaba. Amiina. Hey, Holy Queen, Mother of Mercy and our lives, our sweetness and our hope. To you do we cry. Poor punish the children of evil. Today do we sin upon ourselves, mourning Mourning and and weeping weeping in this in vale the of tears. Turn Turn then, then, O most most gracious, gracious, and Heart forget your Divine, eyes of mercy towards us. And after this our and after exile, this our exile, And show unto us the the blessed blessed fruit show fruit of us of your our womb, womb, Jesus. Jesus. O O clement, clement, O O our loving, loving, O sweet O Virgin sweet Virgin Mary, that we may be made worthy for the promises of Christ. Let us pray. O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the reward of eternal salvation. Grant, we beseech you, that meditating upon these mysteries in a most solemn rosary of the Blessed Virgin Mary, we may both imitate what they contain, and so obtain what they promise. Through the same Christ our Lord. Amen. Josephine, you may lead us in the next step of the Litany of Our Lady. The Litany of Our Lady. Lord have mercy. Lord, have mercy. Christ have mercy. Have Christ have mercy. mercy. Lord have mercy. Lord have Lord, have mercy. mercy. Christ hear us. Christ Christ, graciously graciously hear us. hear us. God the Father of heaven. Have Have mercy on mercy us. on us. God the Son, Redeemer of the world. Have mercy on Have us. mercy on us. God the Holy Spirit. Have mercy Have on us. mercy on us. Holy Trinity, one God.
Have mercy on Have us. mercy on us. Holy Mary, Pray for Pray for us. us. Holy Mother of God, Pray for Pray for us. us. Holy Virgin of Virgins, Pray for Pray us. for us. Mother of Christ, Pray Pray for us. Mother of Divine Grace, Pray for us. Mother most pure, Pray for us. Mother most chaste, Pray for us. Mother inviolate, Pray for us. Mother undefiled, Pray for us. Mother most lovable, Pray for us. Mother most admirable, Pray for us. Mother of good counsel, Pray for us. Mother of our Creator, Pray for us. Mother of our Savior, Pray for us. Virgin most prudent, Pray for us. Virgin most venerable, Pray for us. Virgin most renowned, Pray for us. Virgin most powerful, Pray for us. Virgin most merciful, Pray for us. Virgin most faithful, Pray for us. Mirror of justice, Pray for us. Seat of wisdom, Pray for us. Cause of our joy, Pray for us. Spiritual vessel of honor, Pray for us. Singular vessel of devotion, Pray for us. Mystical rose, Pray for us. Tower of David, Pray for us. Tower of ivory, Pray for us. House of gold, Pray for us. Ark of the Covenant, Pray for us. Gate of heaven, Pray for us. Morning star, Pray for us. Health of the sick, Pray for us. Refuge of sinners, Pray for us. Comfort of the afflicted, Pray for us. Help of Christians, Pray for us. Queen of angels, Pray for us. Queen of patriots, Pray for us. Queen of prophets, Pray for us. Queen of apostles, Pray for us. Queen of martyrs, Pray for us. Queen of confessors, Pray for us. Queen of virgins, Pray for us. Queen of all saints, Pray for us. Queen conceived without original sin, Pray for us. Queen assumed into heaven, Pray for us. Queen of the most holy rosary, Pray for us. Queen of peace, Pray for us. Queen of peace, Pray for us. Queen of peace. Pray for us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Spare us, O Lord. Lamb of God, you take away the sins of the world. Gracious hear us, O Lord. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us, Pray for us, O Holy Mother of God. that we be made worthy of the promises of Christ. Maggie, are you available to lead us in the next prayers? Twegayirire Katonda tukwegayiridde Omuweereza bo tuwa okubeera mbalamu bulijjo mwoyo ne mubiri ate ku lw'okusabira Mariya omubeerevu omutuukirivu tuwonye ennaku ez'omunsi muno atufunyise mu ggulu essanyu eritaggwaawo tukikusaba nga tuyita mu Yezu Kristo Mukama waffe amiina. Yosefu omutuukirivu tuddukira gy'oli
ate nga tumaze okwegayirira omugole wo omutuukirivu ddala atujune. Ate nga tukwesiga nnyo. Kitwale nange. Okubeera okwagala kw'ayagalamu Bikira Maria ataliiko bbala na Katonda, n'okubeera omutima gw'obuzadde gwe walina eri omwana Yezu. Tukwegayiridde nnyo tunuulize ekisa ezzadde lya Yezu Kristo yanunuza na musaayi gwe, era tujune ne mu byetaago byaffe n'obuyinza bwe. N'obuyambi bwo. Ayi omukuumi w'ekika kya Katonda omwegendereza ddala. Kuuma ezzadde lya Yezu Kristo lyalondebwamu. Ayi kitaffe atwagalira ddala. Tugobeeko akabi konna akatuwabya n'akatwonoona. Ayi omukubiriza waffe ow'obuyinza bw'oyima mu ggulu, tuzibire mu lutalo olutulwanamu n'amasitaani. Era nga bwe wajjidde omwana Yezu mu kabi ak'okufa. Na kaakano Eklezia wa Katonda omutukuvu mutaase mu mitego gy'omulabe Sitaani. Tubikkeko akasubi ffenna bulijjo. Tulabirenga ku bikolwa byo ebirungi. Naawe nga bw'otujuna tuyise bulungi, tufe bulungi, tuweebwe okwesiima okw'emirembe n'emirembe mu ggulu. Amiina. Kale omulungi nga tugenda okusoma essaala z'ekawunti, kizo tunuze ekisa amaaso g'abaana bonna abali ku mukutu basobodde okuggyako akawungezi kano n'abalemereddwa olw'emirimu egy'enjawulo. Tuwe ekisa kyo tusobole okwagalanga buli lunaku, tusobole okwowoolanga nga bigaana, tusobole okwowoolanga nga bikkiriza, tusobole okwagalanga erinnya ery'omwana Yezu. Mukama twekwata ku ggwe emirundi gyonna, tukakasa bwe tunaabanga tuyimiridde ku ggwe, tukakasa nawe tujja tutuvangamu essaala ez'ekawunti. Katonda wange nzikiriza ng'oli wano. Kusinza kwagala okwagala kuno. nkwebaza kuba wantonda nonunuza omwana wo gw'oyagala n'ofuula omukristo ate Omukristo naddala kuba naddala kuba okuumya olunaku luno. osinza Katonda omu yekka mwagala ddala. Tolayiranga bwere mu linnya lya Katonda. Olongosanga olunaku lwa Katonda. Otyanga kitaawo ne nnyoko. Tottanga, tobbanga, toyendanga. Olekanga okwayiriza n'okulimba. Teweegombanga mukazi w'abandi. Teweegombanga bintu by'abandi. Amiina. Katonda wange mpa enneema ey'okumanya ebibi byenkoze leero, tujjukire ebibi byaffe ebyaleero, tuddaabirize omutima gwa Yezu Kristo ogwasokeramu olw'ebibi byaffe. Essaala ey'okubonerera. Katonda wange mboneredde nnyo ebyo bye nakola ate nga gwe tobyagala. Kuba gwe mulungi nnyo, omwagalirwa ddala, ate kuba onkyaye ekibi nga mpeereddwa enneema yo. Nkomye kuba sigenda kujeemera. Amiina. Wa omukisa mu Eklezia wo n'abantu ab'ensi eno ne baganda bange n'emikwano gyange n'abatanjagala. Kuuma obulungi abakulu bange ab'eddiini n'ab'ensi. Kyusa emyoyo gy'abantu abatakukkiriza naddala abali mu nsi muno. Komya abavudde mu Eklezia wo n'aboonoonyi, nyweza abalungi. Kyusa obulungi abali mu lugendo, jjuna abaavu n'abasibe n'abalwadde n'abazirika. Sonyiwa emyoyo giri mu puligaatooli, otuwe ekiro ekirungi n'enneema y'okufa nga tukwagala. Amiina. Kitaffe ali mu ggulu, Erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Tuwe emmere yaffe eya buli lunaku, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa abatukola obubi. Totutwala mu kukemebwa naye otulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria ojjudde enneema. Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana w'endaala n'ewa mukisa.
Mariya omutuukirivu nnyina wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Nzikiriza Katonda Paatiri omuyinza wa buli kantu, omutonzi w'eggulu n'ensi, ne Yesu Kristo omwana we ali omu yekka, eyali mu lubuto kwa Mwoyo Omutuukirivu n'azaalibwa Bikira Mariya. N'abonaabona mirembe gya Ponsiyo Piraato, n'akomererwa ku musaalaba, n'afa, n'aziikibwa, n'akiima gombe. Ku lunaku olwokusatu n'azuukira mu bafu, n'alinnya mu ggulu. Atudde eggwadde gwa Katonda Paatiri omuyinza wa buli kantu, alidde okulamula abantu abalamu n'abafu. Nzikiriza Mwoyo Omutuukirivu, n'Ekereziya Katolika Omutukuvu, n'okussa ekimu okw'abatuukirivu, n'ekisonyiwo eky'ebibi, n'okuzuukira okw'emibiri, n'obulamu obutaliggwaawo. Amiina. Essaala ey'okukkiriza. Katonda wange, nzikiriza nnyo eby'amazima byonna Ekereziya Katolika by'atuyigiriza, kuba ggwe nnyini wabimubuulira, toyinza kwerimba naffe okutulimba. Amiina. Nkubira mu kisa kyo. Ne mu buyinza bwo bw'olimpa enneema y'omu nsi, ate bwe nkwata ebiragiro byo bw'olimpa obulamu obutaggwaawo mu ggulu, kuba ggwe wabitulazaanya n'otukkiriza ddala endazaano zo. Amiina. Essaala ey'okwagala. Katonda wange nkwagala nnyo. N'omwoyo gwange gwonna okusinga ebintu byonna, kuba ggwe mulungi ennyo omwagalirwa ddala, ate kuba njagala abantu bonna nga bwe neeyagala okubeera ggwe. Amiina. Ekitiibwa kibi kya Paatiri. N'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Omutuukirivu, nga bukyali olubereberye na kaakano ne bulijjo emirembe n'emirembe. Amiina. Bikira Mariya ow'ekisa, jjukiranga obudda n'obwedda. Sibaawuliranga nti wali oyabulidde omuntu addukira gy'oli okumukuuma, ng'akwanjagira okumuyamba era ng'akusaba okumuwolereza. Nange nno, Ayi Bikira, mugole w'Ababikira nnyabo, nzirukidde gy'oli nga nkwesiga bwe ntyo, nzize gy'oli neebundisa embikira ebyo, nkaaba olw'ebyonoono byange. Ayi nnyina wa kigambo, wulira okwegalira kwaffe olw'ekisa kyo, otubye tukusaba. Amiina. Ayi nawe yajja mu nteeko kibikire. Tusaabire ffe abaddukira gy'oli. Essaala ey'okusaba obutukuvu, Yozefu omutuukirivu, omukuumi w'abeerera kitaawe. Okubeera obwesige obutaddirira, Katonda yakwasa obutukuvu bwennyini, ne Yezu Kristo n'akwasa ne Mariya, nnyina w'Ababiikira olw'abateeswa bombi, Yezu ne Mariya, abaakulembera ebyagalwa byonna. Tukwegalidde nga tukwesengereza, otuwonye buli kibi kyonna na buli kugwagwa. Atutuwa okubeera n'emmeeme etaliiko kabi, n'omwoyo omulongoofu, n'emibiri emitukuvu, tulyoke tuweereze Yezu ne Mariya nga tuli batukuvu ddala. Amiina. Amiina. Essaala ey'okukkiriza okufa obulungi. Ayi Mukama Katonda wange, nzikiriza okuva leero buli ngeri yonna ey'okufa ggwe gy'onjagaliza nfiiremu. Enfa eyo ngisiima ewamu n'obubalagazi, n'obulemu, n'obulamu bwayo bwonna. Ebyo mbikkiriza nga siwalira era nga nsanyuka, kubanga biva mu mikono gyo. Amiina. Essaala ey'okugenda okwebaka. Ayi Mukama, ekiwummulo kyaffe kye tugenda okuwummula kitubeerere ekirungi kya myoyo gyaffe na mibiri gyaffe. Nammwe bamalayika baffe abakuumi n'abatuukirivu mwenna abali mu ggulu, mutukuume mu kiro kino ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Amiina. Omutima gwa Yezu Kristo omutukuvu ddala. Gutusaasire. Omutima gwa Mariya ogutaliiko kamogo. Gutusaabire. Yozefu omutuukirivu. Otusaabire. Atuukiriza abantu. Otusaabire. Mukkirize mu kibeeyo essaala emu ey'olwatumala.
Dada Chikangemu. Thank you. You can lead us in any way, whether English or Uganda. Simple. Anyway, kale neyanziza. Kama Katonda nga tuyita mu supply ya Bikira Maria tukwebaza olw'ekirabo eky'obulamu, tukwebaza ku lwa buli omu ku ffe, tukwebaza ku lw'abaana baffe, bazadde baffe, baganda baffe, ab'enganda na buli omu taata, tukwebaza webale tukuuma. We continue to ask you, Lord, to keep each one of us. We dedicate our lives, our parents' lives, our siblings' life, relatives, and everyone, Father, into thy hands. Bless them, bless each one of them, and continue to keep them alive, Lord. Tusabira abalwadde abali malwaliro, abali maka gaabwe, Mukama obateekeko omukono gw'omuwonya, obawonye taata. B'oyise mu kaseera kano taata, balamuze kisa. Tusabira emirimu gyaffe, tusaba Mukama, you bless our hands, you bless each and everything we lay our hands on, such that they can always turn out to be fruitful, Lord. We ask all that through Christ our Lord. Amen. After the prayer, sorry. Natusabire. I'm going to Margaret. Otusabire. I'm taking Josephine. I'm taking for Savile. I'm taking Helena. Savile. I'm taking for Nakolwale. Hardwa. Savile. Antonio. I'm taking for Savile. Mutsabire. Menyerap panasi. Neriama. Neriama bitu. Amina. Amen. Thank you so much, guys. God bless you abundantly, each and everyone. Thank you, Paul, for this time, always for being here with us. Not to a chance, and we pray together. Thank you so much. Each and everyone who have joined this live, may God bless you and have a blessed night to you. Jose, have a blessed night. Thank you, darling. You too. Yes, Bye-bye. thank you, my dear. Shirawa, thank you. I saw you. You are on. Have a wonderful night, all. I can't thank you enough, but sorry to pray for you. I always pray for you. At least I can afford to attend daily mass. People that I pray for every time I remain in mass. Do not get worried. We shall go through. We shall go through. Yeah, we pray together. Let's pray for each other. No one is perfect, but at least we can lift each other spiritually. May God bless you and keep you strong. Don't fear anything. Every challenge is your step somewhere. People have got to know us because of those things that we got used to. You know, if we feared, we wouldn't have been where we are. We are not that far, but at least we are reference to some things. You are reference to what you endured to get where you are right now. Many didn't qualify, but who are you? Josephine, thank you so much. Helena, thank you so much. Divine Bwanika, Divine, thank you wherever you've been. I saw you on. Atwaki, thank you for being here. Chirabo and others. Today I've not seen Helena. I hope you're doing well wherever you are. Helena, may God bless you and keep you where you are and grant you your heartly desires. I wish to thank you, everyone, that has been on. Immaculate, I hope you're doing well. Immaculate, can I send you hi and I hear from you? We had the rosary, we had the Sinde Chekaunges, and we prayed for each other. I am sure I prayed for you also. But if you want to say something, I can invite you and I hear from you. Thank you. Oh, you've run away. It's fine. But wherever you are, thank you for joining us. And I ask that we keep each other in prayer
so that we may be able to do your will. Thank you, thank you, thank you, thank you. Wow, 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 wow. This is what gives me peace. If we pray together, we shall stay together. May God bless you. Thank you for your time, for the data, your data that you normally bring, subscribe and join us. I wish to say a very wonderful night. May God bless you and keep you strong. Have a wonderful night. Good night, everyone. Thank you so much. Bye for now. Bye for now. Wow, wow.